Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'ennabalanga bwegoba kyaggwe akaala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi munnange nno olunaku olwaleero ate lwanjawulo nsaba nkutuuseeko ebyo ebyayamba okunyweza obwakabaka bwaffe buno naffe we tubusangidde okubwegiriisizaamu bingi ebyaliwo bingi ebikoleddwa okutuusa olwaleero nga bikyakolebwa era kwe kulaba nga obwakabaka bwaffe bunywevu gulugulu era nga munnange ebika byayamba nnyo okuyimirizawo obwakabaka obw'ekitiibwa Abaganda baafaanaanyiriza eggwanga lyabwe ku kiswa kabaka n'ayitibwa Namunswa ebika byabwe ne bibeera enkuyege ezizimba n'okulungiya ekiswa ekisanyusa emirimu mingi ebika gye bikola emirimu mingi ebika bye byagyetumanga okugeza ab'omusu be beetuma okulabiriranga kaabuyonjo z'abakabaka ow'ekibe n'ayiiya enseke kabaka zanywesa omwenge kasujju ne yeeyiiyiza ogw'obusawo bwa kimera era munnange kakati nsaba atugendeko ate tulabe emirimu ebika ebyenjawulo gye bikola mu lubiri sikulwiseeyo ntandise n'ekika bannange simanyi na kumanya kubanga n'essanyu mpulira nga limbunye amatama ab'embogo ekika eky'embogo bano be bakola okubyentambula ya kabaka anti munnange be bakongozi abamusitula bava mu ssiga lya Sekayiba essenge Busiro era bayitibwa bakongozi bwe baba bakyala bayitibwa baweeka ye abakyala ab'embogo bo tubayita baweeka omulimu ogwo munnange gwabaweebwa Ssekabaka Kimera n'okutuusa kati ab'embogo be bakongojja bakabaka bonna omulyango nsingo ogw'omu lubiri agukuuma yeddira mbogo era munnange be bakwata engabo ya kabaka eyitibwa Kaamaanyi anti munnange Kaamaanyi kaliibwa na mbiro nko n'amafumu ge ate era munnange be bavaamu omukyala ow'obwakabaka ku mikolo ayitibwa Nanzigu munnange eyo y'embogo ne tuvaawo ne tugenda ku kika ekyengo munnange ab'engo abava mu mutuba gwa Seggirinya Rubanja Singo ng'erinnya lyabwe ettongole bayitibwa Bagirinya be batimba enju twekobe munnange kabaka mwasula be bakola engule ya kabaka eyitibwa enguugu mu Luganda luli olw'omunda bagikolera mu nnyumba kajjaga emmengo era be bakolanga engule kabaka gye yatikkiranga omugabe gwalonze aduumire olutabaalo mu ngule eyo kwe kwava olugero lwaffe olugamba nti muddu awulira yatabaaza engule ya mukama we era ab'engo bano be bawunzi b'ejjoba lya kabaka ejjoba gwalinga musono gwa nviiri bagamba nti ogwatandikira ku kabaka Kiyimba ng'ebbali eno yonna bazimwa ne wasigalayo enviiri ezijagaladde ku mutwe wakati wokka kabaka yekka mpozzi oluusi n'abantu be abaganze ennyo nga bakkiriza bokka okusala omusono ogwo bbanga ennakigalala oyo ye mubumbi wa kabaka era ava mu kika ekyengo bwe tuva mu kika ekyengo ne tugenda ku kika ekyakasimba kabaka yalina eggwesezo mu lubiri kyokka ng'abaweesi bonna mu Buganda nga bakulirwa Walukagga ow'Akasimba ab'Akasimba baali bakulira ekibinja eky'omusanvu mu Saale mu ggye lya Buganda ery'oku mazzi liyita empingu munnange ne tuvaawo ne tugenda mu kika ekyenvuma ekika nno ekyenvuma be bassebalijja ba kabaka oba bayite abalunda enteeze be bakuuma ekibira lugo essese omutemwa damula nno gwe muggo omutongole ogw'obwakatikkiro
bakwatirangako Seruti mu ssenero lya Kabaka. Mu butuufu okutuusiza ddala ku Ssemakookiro be baali bakulira essenero. Ssemakookiro yalonda Kyasanku ku bwa Seruti, ab'Envuma n'abajja ku kukulira essenero. Munnange nno Kyoto ebuyinja wali mu Kyaggwe, oyo ye yaweesa ekifumu Kayiikuuzi. Namusu kyasimisa Kaabuyonjo ya Kabaka. Ate nga munnange ab'Akayozi bakubi b'angoma ze bayita Kanabba. Ne tugenda ku kika eky'Enkerebwe. Sendyona nga yawala amaliba Kabaka gayambalira ku lubugo. Kabaka amaliba gayambalira ku lubugo lwe Sendyona ow'Enkerebwe yagawala. Ate munnange Kidimbo Bwanja ye yawa Kabaka Kimera engalabi ttimba ey'Obwakabaka bwa Buganda, era ekubibwa wamu ne Mujaguzo. Ab'Enkerebwe nno munnange era be bakuuma ekibira Katana omwatemwa engalabi eyo gye nkugambyeko waggulu. Abange ebyo nno bye byaleero. Munzikirize nzire ennabalanga Bukoba Kyaggwe, tuddingana ate mu kitundu ekirala ng'ate nkuwa munnange ebirala. Ayi Katonda kuuma Namulondo.